Le jour de l'investiture à Goma, nous sommes ici à Goma. C'est à Goma où la population dit ne sont pas pour Tshisekedi. Et voilà, ils ont brûlé quand même, ils ont manifesté. Toutes les routes sont barricadées. Voilà, nous sommes à Goma vraiment. Il y a un s'en va pas à Goma, Il y a un s'en va pas à Goma. Lors de l'investiture. Hein? Et voilà, le jour de l'investiture à Goma. Nous sommes ici à Goma. C'est à Goma où la population dit ne sont pas pour Tshisekedi. Et voilà, ils ont brûlé quand même, ils ont manifesté. Toutes les routes sont barricadées. Voilà, kwaniriza nategwe mukwanu gafe atugobera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa ngolunaku olwaleero president omulonde eyawangudde akalulu His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngolunaku olwaleero wakulayira nga president omuja oyegwanga lino area Democratic Republic of Congo president Felix Tshisekedi wakufuga egwanga lino area DRC ekisanja ekyokubiri okumala emyaka 85 ngafuga egwanga lino kati abagenyi abenjawulo bagenda masono kubanga batuuka mu gwanga lino era Democratic Republic of Congo era nga wetwogerera abagenyi abakatuuka abenjawulo mulimu president wegwanga area Republic of
Republic of Congo nga ye President Soso Ngweso na yewe twogera atuse mu kibuga Kinshasa onono nga atuse ne mukyala we mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga naye wakwetaba mu mukulaira kuno kati abagenyi abenjawulo bagenda masono kubanga batuuka mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo okwetaba mu kulaira kuno kwa President Felix Tshisekedi. Tulabye abagenyi abenjawulo kuli yaliko President w'egwanga erya Kenya, kuliko Vice President w'egwanga erya Uganda, kuliko President w'egwanga erya Burundi onono nga mukwano gwa Felix Tshisekedi ennyo eranga bano bakwatagana kakati waliwo ba president abalala abenjawulo nga kuliko president w'egwanga erya Zimbabwe nga naye atuse mu gwanga erya Democratic Republic of Congo nga naye wakwetaba mu kulayira kuno okugenda maaso mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. President w'egwanga erya Zimbabwe alabiseko nga abuuzaako president wa Uhuru yaliko president w'egwanga erya Kenya Uhuru Kenyatta era nga balabiseko nga bakyali bana babiri balabiseko nga beewa obufumito kwegamba nga waliwo enkwatagana ey'enjawulo wakati wa babiri bano. Ngokulayira kugenda maaso ng'emikolo gigenda maaso ate ku luddo awalabise okubanga waliwo okwekalakaasa era kigambibwa nti waliwo abagenzi maaso n'okubanga bakuma omuliro bagenzi maaso n'okubanga bateeka ebipiira mu makubo nga bagenda maaso n'okubanga beekalakaasa. Bano abakulu bagambye nti tebajja kukkiriza okulayira okugenda maaso era bagambye nti pulezidenti tajja kulayira mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Aba opposition alimedeko ni bagamba nti tajja kulayira. Aba opposition okuli Moise Katumbi n'abalala abenjawulo abavuddeyo ne bagamba nti President Felix Tshisekedi yabba akalulu tebajja kumukkiriza ku mulundi guno okuddamu okufuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Mu DRC Kinshasa mu bitundu ebimu walabiseeko nga bakasuse amayinja mu kubo bayokeza ebipiira era wetuogira ngo kwekalakaasa ko kutandise mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga bano bawakanya echa President Felix Tshisekedi okuddamu okufuga eggwanga lino erya DRC. Gy'emikolo gikyagenda maaso abakulembeze abenjawulo okuva mu mawanga agenjawulo nabagenda maaso n'okubanga beetaba mu kulayira kuno kwa President Felix Antoine Tshisekedi. Kino kisanja kya kubiri nga President Felix Tshisekedi afuga eggwanga lino. Kisanja kyasooka kyatandika mu mwaka gw'2018 era gwe mulundi gwo gwali gusoose okufuga eggwanga lino erya DRC. Mu kalulu akaliwo mwaka oguwedde 2023 mwalabika mu vulugu mungi, ballot papers ezimu bazireetaganga ntikinge ate ne lists ezo ezebagenda okulangirira eyawangudde akalulu olwedde zajjanga nga n'amanya kwegali n'eyawangudde kwali. Ekintu ekyatabula abalonzi ne bagenda masono kubanga bookya ballot papers basaanyawo computers za electoral commission era kino kyalagira ddala nti kalulu kano mwali mu vulugu mungi kati ng'ebyo byonna bigenda maaso mu DRC. Ate Eastern Democratic Republic of Congo wo emirembe tewali olw'ensonga nti abayeekera bo bakyagenda maaso n'okubanga balwanagana. Amagye aga SADC go gatandise okukola omulimu gwago era amagye gano aga SADC gatandise okubanga gabwatula enfo ezabayeekera aba M23. Amagye gano aga SADC agatazannya gorede gamaze okubanga gakola ekintu ekyobulabe eri abayeekera ba M23 era balabiseeko nga beewera nga bagamba nti ke kaseera okubanga bazaayo omuliro oluvannyuma lw'okuba nti bakomandazi baabwe abamu batiddwa mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.